basabale banyabo amanyanze mu kibihugu bannayuganda mwenna mwenna buli omu gyali mu kiti kye mutumiddeko bannyinaffe n'abaganda baffe abali mu Middle East house managers mbatumiddeko mwenna bali mu diaspora mwe balinnyo mulimu gwemukola ensonga endese nno si y'amaanyi nnyo si nnene nnyo ninga kulwanga ennene y'ensonga gye nandisa okuwulira era etambulatambula nti Uganda twafunye obulwadde obuyitibwa Ebola era okusinziira ku ngeri gyebutambulamu n'engeri gyebuddukamu kiyinza otuviirako okuddamu okuteekawola okuddamu wadde nga sebaliko nsi gye wali bubadde ne basayawola okuddamu naye gyatwejjukanyeemu nga bannayuganda ffenna nti bizinesi z'abantu zonna zonna zigudde n'ebintu by'abantu byonna banka zebiboye byava ku COVID-19 lockdown COVID-19 mismanagement abaana baffe abalekedde awo okusoma abazadde abaludda fiizi z'abaana olwa bizinesi zaabwe kugwa emali y'abantu bawambiddwa byava ku lockdown ya COVID-19 nsaba Pulezidenti Museveni mbyonna byoteesa n'ebyosuubira okukola n'okwogerako twegera ku nsonga ya lockdown wadde nga embeera n'ebigenda mu maaso biraga nti ekkubo tujjukire nti lockdown enkadde bannayuganda bangi tebaafuna mmere ekyabaviirako kapita waabwe yenna okugwawo tujjukire nti lockdown ewedde Pulezidenti Museveni yayogera biwedde mbulooni tezasuspendi nga wadde akamu tujjukire nti lockdown ewedde Pulezidenti Museveni yagaana okuyisa ekiragiro ku balandlords okuleka bannansi ebbanga lye bataakola n'abirekawo mugenderevu abantu bizinesi zaabwe nezigwawo emmali yaabwe newambibwa mu maduuka kyensaba ku luno bw'ogeza kuba nga ssaawa lockdown njagala adressinga ebintu bino sooka olangirire nti ebbanga tunamanga tetukola teri landlord n'omu ajja kubanja muntu yenna ebbanga lyatakole ebbanga tunamanga tetukola teri bbanka n'emu ejja kuteeka interest yonna yonna ku looni ya muntu wadde okubanja ebbanga eryo ate nebatukomyeko ku mirimu abantu ajja kubawa ebbanga etaka wansi wa myezi mukaaga so basokebetereze kuba ekyatutukako luli twakiraba nga lona saawa lockdown sooka buli mako gawe ssente ezitaka wansi wa miliyoni ya ssente nga lona saawa bulimu ya lockdown buna adressinga ensonga ezo buli muzadde n'omuwa ssente ezitaka wansi wa kadde zinamubeezaawo buli maka nosa spendinga loans ne loan interest zonna zonna zinaba zitambula ebbanga nga tetukola nosa spending aba landlords obutabanya muntu yenayenayenayena bizinesi yonna mu kibuga awo baako kyoyogera buno wali adressinza ebintu ebyo no njagala amasomero gonna tebanomu abanja bona babanja eggwe awo yogera kukya lockdown ejjoa kuzaawo mubigaana bannayuganda ffenna tetukkiriza tobawo n'omuntu n'omu atukonvinsi nga tudde eka tugaane tulemereko bakulemera mukuba tulemerewo ebyatutukako luli twabiraba n'ebyitwakuma twalabayo bizinesi zonna zaagwa mu Kampala n'ebbali wa Kampala abaana baffe bangi tebaddayo kusoma olw'obwavu abakadde baafuna n'olw'ensonga ezo tetukkiriza okudda mu lockdown nga Pulezidenti Museveni tasaspendinze looni z'abantu ebbanga tunamanga tukola n'ebbanga eddala etaka wansi wa myezi mukaaga abantu okuddamu okwetereza mu bizinesi tetudde eka nga tasaspendinze balandlord kubanja muntu yenna eka gye tusula ne ku mirimu gye tukolera tetudde eka nga amasomero tagaganye kuddamu kubanja muzadde n'omu wadde ogaana okusomesa tetudde eka nga buli mu maka tegafunye kakadde ka ssente
President Museveni kimuvuga kyagunde kya Ebola oba kituufu si nsonga sifuddeyo but address ensonga ze nkuwadde wansi nze mu kibihoopu.